Tuli ku lifestyle mwebale nyo kwanga mtu gobelea mikono jafe nze waswa Emmanuel mugamba chi mikono jafe mwena abagobelea Uganda na lifestyle banange mwebale kuwangalira je muwangalira katusubire muli bulungi nyo bula mugamba chi mwebale akadeke muwayo bula musibu wangu buli buzibu zibu na echo ne chiganje jakuta let's try to be faithful mwe tukola tubenga tuwangala munabe mungalo bane chikulu nyo mulwanyisaka okaka COVID-19 kale abali ku right ko batukomyo ne byansi reloaded of course binobera byansi tero bagambe kigambo nti NNC ya dala togirabira mu film abasinga ensi mugirabanga film nenga ebyensi bya dala fitu bilabanga bya dala nolecho mwe bale nyome na abagobera byansi nga bulicho eno kula episodes za fizone zibaziseko na mukulike Sophie ne pretty kale mumukulikire dala nyo na amanyi mwe bale nyo Nate this time around, mba nkomyo nate ne Byansi. Tuwa katumanye, Byansi wa this time around alimuchi. Ansonga zimi desitia. Edanga njatu walobude, ngende mba tuseko klantu wa feo mundi guno. Atatu bulide, nsonga che msumbu, nsonga che sumbu wa makage, nsonga che sumbu wa ulambwe. Tulabe kenti, tuba kwenye che tumukolida, you know, labe chidako. Je vais vous dire que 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 Nia denge nabi kajotu na muu elaganti, olabi kabuluunji te walibu zibu ya video sibeza haba akula muu. Na hienga, obuzibu era wakawe vuli. Nukusinga kusinga kupa kuchi. O muami wa foyo, muami wange yali anjagala nyunga achali nzeka. Na yu muami okuvawe ya funa yu mchalo mulala. Anda ganti tachiamfa ku ayagala muka namba. Soko nineko? Mkwino muami muma zebanga chi? Maze miaka minji. Okay. Na ye omwami oba kikiki yaba naula yo lukazo olulala na luleta na yekati lwafaako nzeta kyafaako buli kimu kimuwa sina kyesimuwa omukwano ngumuwa ne mwambalira obugoye bonna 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 obw'omukwano bonna ne mbwambala ne mbumalayo na yekyafaako taneetaaga oligwa wake ya yeka gwayagala simanyi lwaki Ebintu byatabuka. Omukwano tegukyawera akasente kakyajja. Omukwano omwami takyanfiirako ddala okuva omukyalo oliwe yamufuna. Afa kwoli, oba yamuwaaki, oba yamulozaaki. Nze newe mwambalira ki kyonna takyandabawo. Mpuliddemu ng'oyogera mu kigambo ky'okuloga. Oyinamu ekirizo nti yamuloga. Nze ngamba kuba wentuulawo n'ensiriikirira okusinziira bwe yali anjagala. Nze ngamba nakyo yakikola. Kuba takyanfaako. Niwe mkolela chicho nata cha ina cha alaba, alaba oli, chichi cha muwa. Nima yonobi kola. Bulichimunchi muwa, bulichimunchi mkolela sina chesikola. Kati gwe musajja munne golo oza chichi, chichi echiri ya uo. Kati kambu zemu, umusajja, ajati kubanga wateka mmaka abantu babiri. Watu buya salawo, atoba ye musajja. Umusajja ya salawo, buya salawo. Ate nandiko zechi nange nenzikiriza. Kati gwembera joli mwakati wone ne mchala muto iliyeti. Tuli yawo kale nze kisinga okunuma mwami ye kubira naye tetubadde na buzibu na mchala muto nayo mwami wafe oba kakazi kamuwaki oba chichi kamuwa yachuka tacha njagalira ko dala tacha yagala na kunsemberera sina chemukolira chimusanyusa. Kati nkole ntia. Nkole ntia. Ninzo kupango ngamba bwotyo. Nga nayo nabyo takola. Nga buli kimu nkimukolera. Nga sina kyesimukolera. Buli kimu nga nkikola. Kati kweze tutya. Mbadde njagala obo omusinkano yogereko naye oba nakyusa. Nze simanyi kyamukyusa omwami. Kitutte ebbanga ki? Ebbanga liweze. Nkugambye okuva omwami we yaliyongerako omukazi owookubiri. Pia yononeka. Tewa chali chintambulira bulungi. Byonna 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 buli kirungi kati akiwoli. Nenga bino bikola bulungi. Buli kimu nkikola. Sina ze kyesimukolera. Nga muwo mukwano. Abaganda baalugera. Tusalaga akawala.
nga tonna wuliriza gwa kalenzi kanizu kuba muli ono neyogerezaako nga bw'okola buli kimu naye buli kimu nga nkikola omukazi kyayina okukola abantu bamanya nsobi zaabwe nabo yabaloza ye mutufu buli kiseera era wabwe kirikyo kati nawe oyinza okuba ngaono oli mu kuneeperegesezaako naye nga amazima matuufu nawe ayina emyonyo gye wano nga gwenyini ngaoti nkula n'entalo kyetaaga n'omala omusinka n'omulaba naye nze nga buli kimu nkikola kuba nandigambye nti okaddiye naye tonnakaddiwa nnyo okyali muto osanga ayina kye yazuula muli naye nze nga mbakamuloga osinze kwesiba ku kyamuloga kubateeka kati mbuuza kuwatalogo amanya ati anti kamuloga nze okula omwami nga yali anjagala yankyuka gye yakyukamu amangu ennyo yenna yenna takyandabawo nga mwekolezaako nze nna naawe olaba bwenfaanana nakyo sitategedde wali weesibe nnyo kukigambo ky'omuloga gwataloga nga wamanya oti nze mpulira biwulire nti abasajja babaloga ayinza okuba naye baamuloza omwami waffe baamuloza alabika baamuloza ku kyawe akyawe ayagala oli alabika oli yeyajja n'eddogo okyala muto oyo okay njagezaako nnyo nga bwensobola tulabe ekyokukola gwe onooba osinga kuba amaka gange ngaagala n'omwami wange nga yali anjagala katoge tunonyongere okulaba embeera nga bweneeba ate ndabe nga gye nasobola okubanga nkuyamba oba amaka ganasobola okuba gaterezebwa tulabe ebintu naye kantwala ebigambo byongambye kuba sirooza nti omutezokera ku makya namalaga ku kyabwati byebituufu ebyange byebituufu manyi abasajja bazibu musajja ayinza obutakugamba kintu naye ng'agenderera atyo mpolampola waliwo embeera etali ntuufu nze mukulaba okwange weeri ojja kumulaba kale teweralikira tangezeeko kyonna kyonsobola ojja kulaba ekiddamu okay nze waswa Emmanuel tukomyo nate oyabadde client waffe omukyala mwebale nnyo okumugoberera mukyala Amina simu mativu mumulidde ensonga zenga bwazanjiza simu mativu n'ebigenda maaso wakati w'omwami we omwami Budala simu sanyufu n'ebiri waka simu mativu agamba omutya omukwano tegukyaliwo kimala tamanyi buzibu ki bafa nnyo ku mukyala muto bwati bwalowooza yeebuuza what is wrong kyekiganye naye mukano kanyina akanyomero muzikirize mbuuze ku bano wammanga banne mubeera bangi sisola bamalayo naye buli amanyi nti obeerako n'olaba byansi okuva nsi ku nsi okuva mu America okutuuka e Canada okuva e Canada okuyingira London okuva e London okuyingira Bayern Munich ngambe Germany Bufaransa abajje Kenya abajje Tanzania Rwanda ne mugenda Middle East yonna mwebale nnyo okugobera byansi mwebale nnyo mwebalire ddala naye katika nonde mkale wano Ahmed Harriet Babidi Ani Naigaga Florence Naomi Harriet Tamed's Oceans Ani Super Level Oliotia Chance Mille Sara Kemigisha Brenda Sara Joethi Hazel Platinum Zaria Muhammadi Suna Petsoni man mwebale nnyo mwebale ddala waliwo Lidi 5am Promotions Oliotia omukyala Mariam Halima Lako Oliotia, Grace Tohiro Oliotia, Rose Kabahuma, Nkulamusiza, Lady Shida, Katharini, Man, Charlotte, Nkulamusiza, Saida Hajara, mubera banji nyo sola bamalayo, mubera nyo kubanga mugo berida, Beyonce Reloaded, mukola chamanyi nyo. Mchala Amina. Tuli otya? Ndi bulungi. Ozigwe. Ye ndi kobula mbugamba cho. Kobula musibo bi. Bitambula bitye waka. Tebitambula bulungi nnyo. Tewali ochachu use moko omusajja tanaba kuterera myadde. Era tanaba ali bwacho bwatyo. Okay. Asembe okubeera naawe. Yes. Nga tuwogeraganyiza ku kuso ngambye nti toli mu mativu. Yes. Na neisa za bawo waka. Yes. Nga magezi okukuyamba. Tulabe dada bizibu ky'okukola ki? Obunta obuliwo mu maka gaffe. Wangamba nti mukyala omwami wammwe Budala. Yesebo. Yababuuza. Yesebo. Ku by'obulamu bwe bino tambula. Yesebo. Bwe kityo bwe kyali. Mwine ensonga zammwe. Ensonga ki?
Era gwe ni ndoza yonjibula tunonye sente tubule poloti
kuzimbe byomwabire newe ye mami ori tomufaka yagale byakuchakala ebyo kugenda musimanyiza outingi kati choka tuina kunonye sente tutwara abana kusomero buri kimu choka ya leta ni makeup ubu paro bwo buriko mbuzi damage bichi ebyo mwami tebikora I know zvuri bumu omukazi nazadde tayogire lweta banado uzanga zaina azadde nende uza yinfu uya bulungi okusoka nze nejusa nokwejusa nabo kusoka singana tandika na kusenga tuli wala omukazi ziza nyima biko yokola ba njala nzize mabega omukazi ziza nyima biko nali badendi wala yesa omwami yasibula nagenda bwechali mukala muto yasigala afumba bwechi bwechali kanve ko wana ninako wendaga Hale, mango gena sanga nga kamele nga fumbi. Yoko gena fumba, si mchala mkulu. Owae, bjaariko sibi mani. Fumba. Kambe mba mfumba. Mkusigala nga fumba. Yesebo. Mwako mao. Yesebo. Mwako mao, watukila kumchala mto. Nomu vuma vuma. Yesebo. Nomu tabukila. Nomu sindika, nomu sindika, nagwa mtebe. Nika wechi chunga buchidi ya wechi. Mwala nga buchidi. Wechi. Owange kasifa nganji mchala mkazi gwa bachi kakazi gwa bachi oba wena lawa wofana na wena tutegereka ebiviri sirisbe wena wena bawa fetu musaba sente nguwa plan egenda maso bawa fetu musaba sente twekoleko onyirire potonyo milwango onyiride wena wena leta bi plan ingo kuzimba ali ukokola chiwana to watumala plan go wajimuwe okuzimba wano Na hii mchala, manyatino tuwaza, ino kunonye sete na tugula pola tunetuwezi zimba. Kati wano kuzimba ugo wa mgambo kuzimba ugo. Si nana mgambo na hii ya detuwa ingila mumu makagano, tuino kola, tuino kwezi zimba. Gwaloko oza wana maso. Gano makali kukufefeka, aina naba lala, mwleketu musaba sente, onemesa, mwleke walielu oza li zimba. Hii mchala wama aina balala, fetukore chitu musaba sente tuwezi. Mgaza ukulegeza mtu biwaka. Mpuli da sebo. Kubanga ngambe wakali wo bizibu nonga amchala mtakuruga. Bwechali era bwina gamba. Katingeza okujayo lwacho musaji akuchawa. Nesebo. Ile chikuntamia bawa femusaba sente onemesa oza kuzimbe tugule bizimbe simanya gula mapoloti wana okuzimba wo sibu wa mulagira. Bwali ero oza lizimba. Guwa mulagira ntino zimba wo. Nze liyevi kuntamia wena wena mavidi, ito siva mavidi, nze liya gala liya bintu biya kweko lako. Katiwe mbanga musaba sete, tonne mesa anga, tonne mesa anga. Uwita waka seda. Yesu. Omami yade waka. Yasanga mchala mto anyize. Yesu. Muntebe. Yesu. Nabuza mchala mto chichi. Wachali. Mchala mto namugamba. Mchala. Mwati wei msanyufu, chichi mkwano, mkumi yeo bao. Kudika ya mwami. Mfude mkwano. Mwami. Mwami. Kumbawa kumbula poloti tubileke. Ya teru wachi, wechi usiza nga sigula poloti. Mwami ange tubileke, kumbawa ndaba vii nzo gena maso nebile tobu siku. Chichi, amina, alaneke wa jako zemu itatigeleke, kaa biba debit ya, tonki sangu, jitato uti ya tonkweka. Tubileke. Ndu wachi tubileka. Nanti mwami, wawo manyindi ni njagala, wansima, yivyo kugula proti kutukoreche tubileke. Na mchala, mkwagala nyera na kusima, na isi nza kufakutia kugula proti. Na ye wovota niso kusiru walangu yono nisenga amina, wami na kusati isi nza, sija kutia, proti nja kujibula. Kwangu wade kumulamua, atika tuyugeda bidala. Nengo kunyiga wako wali kufude kukwe. Wali Bwa musindikira bwechali nagamba bawe bawa mwe yeso timunange mwame manyi ebya plot tubileke ngabo omulaba yeso mwami obedi yo mulugu mugamenti muwangu di toti ngenda kujigula sinza kutajigula mwami oba tubileke tubiveko tusoke tubileke lwati soko bileka nawe yagala make up no kurusume vile ne bila Sebio. Mguya galachi, kuna nateki poloti. Sebio, tusuke tubileke kubwa olaba kujia usitukwa atagana fena, tutuge lelaki. Temkwa atagana nani, temkwa atagana nani, gwe nani. Nanti mwama olaba.
Kino kyatabula mwami Budala n'abuuza obuzibu buvudde wa abadde boogedde kuyogula ploti kuzimbako mayumba ali kye kimu ekyangisiza omukyalo oyo yasigala asiriikiridde nga bw'omulaba awo n'alaga ntakkiriziganyizza na kyakuzimba ploti oba kyakugula mugenda okuteeka ennyumba endala ate gye yali yeesabidde wetegeeza bulungi nnyo mbiraba obuzibu bwali kwani awo bwali kunze kyesonyiwa ekinjagala ombuli nti ompe ensonga tukyesonyiwa lwaki nakyo wali agenda otutema waliwo mulogo lwagenda okututa kimu obulabe ngati wali okyatu nga tukiveeku lwaki kivaako reason kyendabye kungamba okukivaako toyina nsonga sigenda kukiva nagenda maaso nekyo kuba toyina nsonga nkubuuza ensonga tukola ki toyina ngenda kugula poloti nzimbe tekira obukadde bwaffe abaana baffe namwe mukadde mube bulungi kyensazeewo nami nanja kukimugamba ngenda kukimugamba ifuba waazi olunaku lumu oba oli mu nnyumba omwo okusinziira ku mbeera ewane wammwe omwami wa Mibudala yali yayawula kye bayita ebiyungu ebiyungu obimanyi ndowooza mbitegeera mbimanyi yabyawula bulungi nnyo nga buli wiiki oba buli lunaku ez'enjawulo kuli kavunanyizibwa kufumba n'okulabirira ewaka era nga kweza ennaku enaku ne ziyali agaba kwemina okusinziirira I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mukazi mugezi nnyo
omukwana agumpa mubungi mubujjuvu emmere agifumba nenkomawo nendya kyovuolaba sikyojjaligana naye nga wekyojjaligana awoweebuzaakiweolisiyomba naye mbanyumbanyumba naabo nekatombubya mukwatuwatali kulya empisa zoempisa empisa mbi mukyala empisaaso ndete kutuzinyweko nno ndetea kutuzinyweko Lwaki tewafumba? Ekiyungu tekyali kyange. Y'ensonga lwaki saafumba? Okusinziira ku bye nagobererange wantu wamwawo. Ekiyungu bwe bakigambanga nti omwami agenda kusula mu kisenge kyo. Gwe walina ng'ovunaanyizibwa okukola buli kimu n'okufumba kwali kuko. Nze nga sivunaanibwa kufumba. Omusajja yakanyia kulajana. Mpembere nafuka mpembere. Nze nanti sibye byali byandeete ewaka. Simba wakati. Mukyala mutu amulaba gwante kiyungu kiche. Byonna abyimpa. Kati gwata abyimpa. Onjaga zaaki. Onjaga bisambi. Munsi muno kosola kwa n'ekisambi. Onjaga bisambi. Tunalya kya kisambi. Kola ebintu ebyo bibambulirira byokka. Bakulya kinaki? Bakulya kinaki? Tugende kale byonna byonna bigenda kukubira. Bakulya kinaki? Tomba mkatibwa nje tombala mwanzi nakuganya okumba kila bwana kunyonyola bwana kunyonyola bwana mwa kunyonyola mchana mwa kunyonyola uliliza ngobya uni bwemba nje yatomba kila bangu ebintu bibi bibi ebyakuleta makamu mukwano nachi mukwano nachi ero bimanyi haji nakufumba emeji wanfumbi jeliwa sigeda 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 ngeja lenu ngeja obaye yake chikunobya obaye yake chikunobya yakubikola lero mwanze ngeja kubikola echikuchange Sigenda kubikola ni bwo lokuta. Mukyala mto yali nofumba, lero yabadde alina okufumba nze. Era kye nabadde nina okukola kye nkola kati. Ani yasala ebiyungu, njoga ni mukyala mto yali nofumba. Nze eri musajja ndi okusajja gwe njaga ngena nge wo mukyala gwe njaga nsiyo. Naye lero nonze gwe. Ngabo nonze ku kino, uliza mukyala. Ngabo nonze ku kyo uwudya nti lero omujagala. Obulya bulungi, oba oli mu mudu yange. Nange mpuli emenja yafuye ya mukyala mukulu. Era nkomye wongi ndowooza ebyo nebina bigamba. Senga sanga msa mukyala mukulu yafumbi emmere nja ku mmere. Ndudde okulya ku mmere yo. Nakolanga biri ebyandeeta tekwali kufumba. Naye nga kirina amakulu oba olaba? Nze tebaabingamba ebyo. Nakolanga kiri ekyandeeta. Sente ez'okufumba nzireka, tozitwala? Zikola mulimu ki? Abakazi bayiya bulijjo ne basakuwa de sente. Sigenda kugenda ngenjala ennuma. Naye ebyokola si ebitwaza omuntu kwekyo ky'oba oyagala. Omuntu tebamutako ebisi ebitwaza omuntu kwekyo ky'oba oyagala. Basoka muwembejja, nomuno omwembejja omuleete akatunda atiisi. Akatunda keekaliwa. Ky'oyiwa mu lubuto. Ne bw'ona onkwasa n'oli munnayi abi n'oli munno naye bwatyo naye abiina. Ne bw'ona onkwasa kwasa n'onkwasa katalumalayo. Kipya kikuggwe. Kipyaki kugule okunkwati kwa kipyaki kugule. Wewe hani wano. Kipyaki. Kale wano. Wakulume kwa tena ngalo. Kwa tena ngalo. Kwa tena ngalo. Mwe kwa te kwa tena ngalo. Wa. Njale nuna njale nuna. Yole sata nye mpisa embi. Mpisa zembi za zikufi demu ebi. Zimu nabiyo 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 nabiyo. Ate mchala kufi ntubi yoko la vote gendeleza. Wano wajia kulema. Wewe hani. Kati vyo nanku wana wewe hani. Chiti chompa njale nuna. Chiti chompa njale nuna. Chiti chompa njale nuna.
olimbyanze buzanse kwanu wagenda kule manu wakulemye manu wakulemye olimeto gondi amateka agange olimeto gondi amateka agange olimeto gondi amateka agange osoza musukwana wasanisha ya kimalaya usiwaje akugende simanye bikiji kuna wanu ngenda kugobanga rumunga sina gwe nebuzisa ku makaga nzenda kuheretira iraze ne kuibobera obuya bunyi sigenda kukwata u ne munu nkwasa munde nyi tombira tokeragala kumanya tumtegera nzani obulujjo nyimba yana buketekete buyambaza bano juice maleka ko ebisere byaita waje ne yogire bigebe silsil mboya gara make up so mi tuje poloti ebye sibi yalo kumbe nebina bakwebi wanuenda wanwakulemye mchara mchara wanwakulemye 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 wanmkugobye ngalu ngeri byonanga ko watugenye I'm going to go to the house. Uriya bumwe ndiye busubi ne gaturwana ko kai tuyengera mchara mto yarengera mchara mto yarengera mujinga mchara mto taliwo ngataliwo hani tukabona tugwewera wona wetu wagala mchara mto yarengera mchara mto yarengera ah ofuye mkazi bugezi yarengera sengesa wenu uriya mchara obudde buno boyengeme bigambo bi biyaga twida tire wano twiga dangire wano tudiru wano ne mchara mto wali watu wafuna ura abana ibatusanga nawe muhani senga bana batusanga hani luli twalinga wo mukwano gwafunga kwa katani kana tefina wetu tatula wetu tefina wetu tewera mukwano kati mchara mto yensonga yensonga ai guchoga maka mchara mto mugomente ko echiko mchara mto sina mugobera mchara mto aino obwongo obuzimba omuntu gwe tozimba ozimbula buzimbulu hani obacho yagala wano tugene mu kisenge I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Sweet now, we offered them a deal or killing. Senga wo yi. Senga kusobola.
Mchala, mzikiriza, mkati hali.